nsuubire nti mwasuze bulungi yonna gye musinzira okubeera ng'ate mumpuliriza mujja baleko gyonna gye mutuusako engalo abalungi abaagalwa mbeebaza olw'obutakoowa kuntegeranga matu nange neewaayo okubeera ng'ate mbaweereza mbeebaza mmwe mwenna abatakoowa kubeera ng'ate mulaba amawulire ge mbateera ku channel wano eno mbeebaza mwenna abalayikinga vidiyo zino mbeebaza abasubscribinga buli lunaku mwebale nnyo mwebale ddala nsaba Katonda abaddizeewo ekisinga obulungi mu budde bwammwe bwe mumala wano eno ng'ate mumpuliriza amannya enzo Mumbejja Aisha Nasolo butereevu nyongera okukujjukizaako gwe wenna eyakannayongako essaawa eno yennyini nti wano ofunawo amawulire agenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda wa celebrities baffe bonna abaawo wano saakate n'abo abali wabweru w'eggwanga mu nnaku ezimu tubeera wano nga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga ezitali zimu kale n'olwekyo mukwano gwange osubscribinga tojja kubeera ng'ate wejjusa butereevu nziza okubeera ng'ate nkutuusako agagenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda era nga si malala munnange nziza okubeera ng'ate nkutuusako ebigenze maaso ate wali mu kkooti y'amaka Makindye ensonga zibadde za pasita Bujingo saakate ne yali mukyala we Teddy Naluswa Bujingo si byangu n'akamu n'akeddagala era nga bambi kyemmanyi ebivuddeyo birese Teddy Naluswa Bujingo nga mukazi wattu ali mu maziga agatagambika olw'ensonga nti munnange kkooti eyo ey'amaka Makindye ewulira omusango gw'okugattulula ababiri bano pasita Bujingo saakate ne Teddy Naluswa Bujingo bwetyo eragidde Teddy Bujingo okubeera nga munnange akwata ebyapa by'ettaka 7 pasita Bujingo bye yali yaleka mu maka gaabwe munnange abikwate abimuddize saakate ne kadi z'emmotoka 3 era bwetyo neeragira ne Teddy Naluswa Bujingo munnange akwate ssente zonna pasita Bujingo z'asaasaanyizza musango guno okuva we gwatandika munnange azikwate azimuwe mukwano gwange gwampuliriza ddala bineeno bya bwenkanya kkooti byegenze maaso n'okubeera ng'ate esalawo mu musango guno bannange ddala bya bwenkanya oba esaliriza mukwano gwange ngenda kusaba ate komenti ogitutereko ate awo wansi mu comment section tugende maaso n'okubeera ng'ate tukubaganya ebirowoozo ku nsonga zino naye nga bannange si byangu n'akamu n'akeddagala kitegeeza Teddy Bujingo kyenkana kyalina kyasigaza mukazi wattu ebintu byonna agenda bikwata abiddize pasita Bujingo kyokka ate to make matters worse ne ssente zonna mbu zasaasanyiza musango guno mukazi wattu agenda zinoonya ate azikwate agende maaso n'okubeera ng'ate azimuddiza kikyolowooza gwe muli tolabanga mutuufu bandisanye okubeera ng'ate bakyusaamu mu nsonga zino gwe mu butuufu mukwano gwange mpuliriza omusango gwa Teddy Naluswa mu nsonga zino gwe ogulabawa mukwano gwange kikyolowooza ngenda kusaba oteeseeko naffe awo tubeere ng'ate mukwano gwange kikubaganya ebirowoozo mpozi n'oluvannyuma ngenda kuba ate nkulekerako akatambi ka Big Eye ye akyagenda maaso n'okubeera ng'ate akolimira Walukagga ku byagenda maaso n'okubeera ng'ate bituukawo ku kuziika kwa taata Walukagga jjukira nti ababiri bano Big Eye saakati ne Catherine Kusaasira baabafubutula era munange ne babalemesa okubeera ng'ate baziika wabula kinajjukirwa nti bafaani be bagenda maaso n'okubeera ng'ate bagoba ababiri bano wabula okuva ku olwo Catherine Kusaasira yavaayo nga wanda muliro ne Big Eye wabula ye Big Eye alabika tannazikiza butereevu era yavuddeyo n'agenda maaso n'okubeera ng'ate ayogera bingi nnyo bingi ddala sigenda kubeera ng'ate mbikuddiramu bagamba nti akuddira mu luyimba taluwoomya ate munnange ne lubale w'omulamu bw'atyo tasamirirwa kale nno ngenda kuba nkulekerako akatambi kano gende maaso n'okubeera ng'ate okekanya kikyolowooza ku byagenze maaso n'okubeera ng'ate ayogera ddala mutuufu oba mukyamu ngenda kusaba kintu kimu subscribing oba tonaba tekako akadde butereevu likinga video eno oba ojagadde sharing oba ojagadde naye nga goodbye for now toseetuka komawo n'amawulire amala mangi nnyo nnyini ddala ebyatuukawo saabisuubira naye nagenda kuziikirako muyimbi munnange Mathias Walukagga eyo mbeera era ngivumirira yali mbi nnyo era kyali kya buswavu nnyo eri abo abakikola kiswaza aba opposition balina okusomesa ennyo abantu baabwe kitegeera engeri butya gye balina okweyisaamu ku mikolo gifaanana ng'egyo baleme kusibuka mpisa ebintu ng'ebyo ate biswaza bali abakulembera ekyo kiraga nti tebakoze kimala kubanga basomesa abantu baabwe honestly kyali kya buswavu okitegeera okuziika oba okukungubaga si kuseka kiwolera teweetagisaawo bintu bya ffujjo kubanza abantu banneetooloola ne ngamba ki ekigenda mu maaso so embeera eyo nange yakanga bukanzi ng'omuntu ne nga bano abantu tebakyaswala nze nga Big Eye nsobola okwewaayo ku lw'eggwanga ku lw'abantu nesensitizing abantu ne spreading one love like nyembasomesa okitegedde okwagalana n'okwagala obulamu bulungi ngamba mutye baganda bange amwe tuli mpola sofa tukusemberedde Ramadan tugaka tukunoonyeeko tukubuuzeeko nga tugenda mu kisiibo kino okyetegekedde otya na biki by'oyagala Katonda mu kisiibo akyuseemu
Ekizibu nkyetegekedde era ngenda kusiiba nganze omusajja omusiraamu kuba nze Ibrahim Mayanja ndi musajja musiraamu, so ndi mwetegefu nnyo ate ndi musanyufu nnyo okuba nti omwezi gw'ekisiibo gusembedde, because mwezi gwa kitiibwa, mwezi gwa kwegayirira, ngamba mwezi gwa kusonyiwa. Ramadhani woga nti mwezi gwa kusonyiwa, weetesitese kusonyiwa ani yakunyiiza? Bonna abanyiiza mu mwezi gwa Ramadhani lwe basonyiwa mu butongole. Yes, mbana nzemu omuntu kasita omuntu anyiiza mfuna mutayamu nempumulamu nemusonyiwa ku mutima, naye ate guno omwezi kibeera official nnyo okitegeera, so okusonyiwagana kya buntu, naye ate mu guno omwezi ate tukikola nnyo okuba ntukikubiriza ddala n'okuba ntwegayirira Katonda okuba nga tusonyiwa njogenya mugirawo ddala ennooma yonna. Exactly. Awo omutima gulongookera ddala. So far tumaze tusiibye Ramadhan 2 nga tuli mu lockdown. Eno tugyetegekedde tutya tukyasobola okusiibira ddala kwali twali mu lockdown nga tusiiba leka twaddamu tuyiriba buto. Tusobola okusiiba kati nga nsobola okusiiba siina wannuma siina bulwadde bwonna. Okitegeera nze nga big ayo obulamu bwange bulamu bulungi. Okitegeera sijja kugamba nti ndi mulwadde weewaawo guno omwaka naguyingira ndi mulwadde naye nawona kati neetereera, so neetegesa okusiiba ekisiibo okukimalako kuba ate nze kino ekisiibo nkyesinooze nnyo nga nze omuntu. Okitegeera because nga olaba era ibadde nga bijja bibeerawo okiwulira, so kijja nti n'abo abantu abatalina kwekuba mu mitima gyabwe, okitegeera, oba abalinamu ekko ku mitima gyabwe, ate ndowooza nti mu mwezi guno gamba guno gw'ekisibo guno gusembedde bagenda kuba nga balongoosa emitima gyabwe ate okusingawo. Kisiibo muno tugambe nti bonna abakulinako ennugwe ennooma bateekawo embeera osuubira mu Ramadhani eno bagenda kukyusaamu batereere? Yes, bagenda kukyusaamu. Guno omwezi gwa Ramadhani atakyusaamu ate yaba alimba mpozi nga tolina Katonda ku mutima gwo. Okitegeera naye nandowooza nti buli muntu yandibadde ne Katonda. Guno mwezi gwa one love, tulina kwagalana, so gwa kwagalana. Okitegeera kuba guno omwezi gwa Ramadhani ogw'ekisiibo shaitani zonna bazisiba ku njegere. Okitegeera, so oba olina okukozesa omukisa gubeera omwezi ogwo naye olina okukozesa omukisa ogwo n'omanya nti gukusaze. Okitegeera, osaba Katonda byonna byeyagala, omwegayirira, omusaba akusonyiwe, ogenda okugufulumamu bwoti ng'oli pure. So nandyagadde ffenna bannayuganda guno omwezi tugukozese, kobeere musiraamu kobe nga toli musiraamu, tugukozese ffenna omulundi gumu. Kitegeera okulaba nti Katonda atusonyiwe ebyo ebyatusobako, nga tumwegayirira okutuwa bye tusinga okwagala, ate twongere n'okwagalana. Tuggyewo embeera embi. Kulikayo Masaka twali tetukufunangako. Masaka navaayo. Kyekyaviirako ebyo ebyaliwo bye twalaba mu mawulire bakutwalaganya nko bamutwalaganya lererere. Nange nabirabula ne beekanga bwekanzi. Ebyatuukawo saabisuubira naye nagenda kuziikirako muyimbi munnange Mathias Walukagga. Okitegeera ate mukulu wange mu music ono. So nagenda kukungubaga wamu naye okuba nti tunyolwa olwa muzeeyi we yali amugenzeeko. Okitegeera, so byonna ebyatuukawo nange nabyekanga bwekanzi nindaba abantu nga bataddewo embeera eyali teyeetaagisa mu budde obwo. Okitegeera naye nga regardless we move on. Yeno embeera gye balina okweyisaamu ne mu kuziika. Eyo mbeera era ngivumirira yali mbi nnyo era kyali kya buswavu nnyo eri abo abakikola. Kiswaza kiwulira. Tukimanyi okuva edda nti emikolo ng'egyo egy'okufiirwa, mikolo gya kulumwa, mikolo gya makungubaga, omuntu n'oba omuyinako obuzibu butya bufaanana butya. Singa atuukawo embeera ng'eyo byonna byonna obiteeka ebbali n'obisiba ebbali. Kitegeera ne muweereza omwoyo gw'omugenzi mu kitiibwa ate mu kisa. Naye embeera yalagibwa abantu akayimba tebaakawulira bikome, ne mu kuziika babireeta tebakyayagala bikome. Nze akayimba nakayimba nenkateerayo abantu era nga womanyi tulina endowooza za njawulo mu nsi, buli muntu yamanyi bw'alowooza. Nateekayo akayimba buli muntu yamanyi bw'afuna message ye, nenteekamu message ginjagala abantu bafune okiwulira. So buli muntu yamanyi byakafuna naye nga kyemmanyi omuwendo ogusinga gwafuna obubaka obwali mu luyimba olwo era gwabukkiriza era ndowooza bafunamu message nateekamu.
sinti Uganda yona ali ku kuziiko okwo era waliwo just kabatu katono nanyo kasoda kuweza kugala luno okitegeera akali ku kuziiko okwo ninga atera oluyimba lwatuuka mu bitundu ebisinga eby'eggwanga. Omufiirwa mwennyini Mathias Walukaga yavaayo juzi n'agamba mwe baali bateekeddwa obbabwa because mwagaana okudda ku ludda lw'abantu mwabanyiiza so y'ensonga lwaki embeera yabatuukako. Ebyo bigambo bye ng'omuntu ate siyinza kumunenya naye bw'aba yayogedde bw'atyo maybe eyo endowooza ye kitegeera bwetyo yamugambye okulowooza nesisuubira mbu tulina gwe twanyiiza okitegeera tewali gwe twanyiiza because tewali kikyamu kikolebwa kitegeera nganze omuntu kikyenakola ekikyamu nothing kitegeera okujja omuziikirako tewali n'omuntu yenna siira bwebali ku kikyamu okiwulira naye nga omanyira abantu oli asobola ate ye kyalowooza okukifuula ekikyamu ate ku muntu omulala okitegeera naye nga si kikyamu. Ye abalumiriza nti mmwe mwalya ne muva mu bantu kati mulina okusasulira omuwendo ogwo okulya kibi okulya emmere bwe mwegatta ku NRM ne mulya okulya kyeki ne mufuna ssente okuva mu gavumenti ne musalawo ne muva mu banyigirizibwa bwe kati mulina okusasulira omuwendo ogwo kuli kuwagira nga naye wawagira gyawagira kitegedde si byakulya nedda kuli kuwagira twalaba abantu bangi ndako ludda lugwako ng'omuntu yenna so kyova olaba nti kyenjagala baabo abakulembeze ddala okusingira ddala aba NUP for example okitegeera oba kale aba opposition balina okusomesa ennyo abantu baabwe okitegeera engeri butya gye balina okweyisaamu ku mikolo gifaanana ng'egyo baleme kusiiwuka mpisa balina okubasensitizinga okitegeera bave ku politics oli omukadde we are now in a civilized society okitegeera ensi kati ekuze so ebintu ng'ebyo ate biswaza bali abakulembera ekyo kiraga nti tebakoze kimala kubanga basomesa abantu baabwe honestly kiwulira ekyo kyalo kyali kya buswavu okitegeera okuziika oba okukungubaga si kuseka kiwulira tewetaagisaawo bintu bya ffujjo kubanza abantu baneetooloola ne ŋŋamba ki ekigenda mu maaso era nababuuza what is going on nga sikisuubira kitegeera baneetoolodde abo biki ne ŋŋamba okitegeera so singa sali mukkakkamu oba kugamba nti kaŋŋende kale okitegeera kankole ekyo kyebalowooza okitegeera nikyenina okukola nenkikola era neŋŋenda because after all si wali nti oba waliwo oba nti nzize ku kivulu kuyimba bansasule nedda naye nakwata emmotoka yange nenteekamu amafuta gange okiwulira nengivuga okuva e Kampala mpaka Masaka yes okuba nti nyolelwako wamu ne muyimbi munnange you understand so embeera eyo nange yakanga bukanzi ng'omuntu nenga bano abantu tebakyaswala baswaza buswaza so it was so unfortunate so abakulembeze ennyini balimwa n'okukoma ku bantu baabwe yes that's because nali nambalabako nakiwonyana nnyo abantu nali mbalabako nga wali ne bandaba ng'abantu banneetoolodde naye natya nnyo okuba tewali asituuka kukakkanya mbeera eyo okitegeera njoyenyangwagere ekigenda mu maaso nabo ne bagireka abantu nga basindikiriza nti genda naye ne bakikkiriza ngende honestly it was so disappointing ku bakulembeze okuba nti baali ku mukolo ogwo okitegeera era naddayo eka nembikubaganyamu ne ŋŋamba okitegeera bantu kikaaki abatunuulira ekintu ngekyo nga kigenda mu maaso ate ku muntu gwemanya andi ekisinga obubi ate bayimbi bannange my fellow musicians kale kiri kiteeka ebbali because that was not a political rally oba mutwali oba nti waliwo katala kali amufuzi nedda naye kati tugambe nti kale muyimbi munnaffe azze okubonerwamu naffe okitegeera leka nedda we have to defend him leka jja atule wano okitegeera so era kyankuba walanga omuntu naye nga omanyi nze nogera maaso I have to move on still bo bagamba bayogera ku mizindalo mbu baleke abantu ne bagana gwe babiwulirako nga bayimiriza abantu bakobaza okugenda kitegeera ekyo oba olina okukikola wali wennyini nga kigenda mu maaso you have to put efforts kitegeera olina okuteekawo naawe embeera okutaasa omuntu oyo because abantu tebakyakiranga ekitono just imagine singa abantu osako bulabaawo ng'onyonnyola kyalo era olukagaga mwawona bwonye titemwakubwa lwakuba nga omanyi nti anyway ebintu ebimu bikusesa nogamba
ekyo nokireka nekigenda bugenzi because nze mumanyi ng'omuntu ovunanyizibwa meya mulamba kulembera. Yes, he's a mayor who can reason. So if that's what he said. Anyway, kyokireka bulesi man. Kiteza abakulembeze bano babiwagira. Bwe tebasobola kiyimiriza. Maybe naye nze bwaba tebasobola kusomesa abantu, I think I can help. Nsobola obayambako. Nze nga big eye nsobola okwewaayo ku lw'eggwanga ku lw'abantu. Nesensitizing abantu, ne spreading one love, like nebasomesa okitegeera okwagalana n'okwagala okitegeera bwe balina okweyisaamu mu society okitegeera naddala eno society eri civilized okitegeera bave muri politics wedda okitegeera kitegeeza omulimu gaba gwalimerede ekisinga okuneewonyesa ntwali kuziiko okwo bonna abajja twakozesa ekkubo lyerimu kikulaga tuli omuntu wali kkubo ly opposition tewali gamba teri kkubo nti lino lyono our opposition in Italy, we use the same word. Same route. Yes, the same route. Kitegeera. So, bintu bindi mu nsi wano ebitulaga nti tulina okubeera nga tuli omuntu atya. Ekkubo eryaleeta abazze okuziika awo lyalina bye litwala nga bagenda ku mbaga. Okitegeera. So, tulina okuba nti tumanya nti fena tuli tutya. So, before nga tunateekako kirala oba nga tunante kugamba nga tonankolako bulabe manya nti we are one person. No.